Morning tugenda kwogera ku loans okwewola mu banka okwewola muba n'abasajja abawola ku street omusanga wali ku luso n'abaga contract bamanirenda abo nakolaga contract n'agamba nkuwa kakadde oza kakadde kamuna ekitundu oba n'olaba advert ku luguudo if you need short loans quick loans between 50,000 to 1 million please call tugenda kuchogerako leero lwaki bannayuganda beeyonera nnyo ebintu ebyo mfe tugenda mu banka ate biki ebitutiisa okugenda mu banka ne tugenda mu ba loan sharks bwe batyo abantu b'ekitebi bagenda kwogerako ekyo ekintu njagala ntandike naawe sebo kakati teridooze muntu yali yagadde kuba nti nagamba n'omugjango yagala kakadde ka ssente nagala njagala ka mu kitundu naye nga buli muntu yali ndowooza yandibadde ayagala okugenda mu banka naye banka zirina ebyetaago zebyagala omuntu byatasobola kuba nabyo batujja bajja kugamba baagala security toyina security kati jjukira baagala ekyapa ky'ettaka kaadi y'emmotoka ekintu kyonna ate nga bamakinga sure nti bwobadde emmotoka ne bavalyowengamu miliyoni nga 12 banka emakinga sure nti kwa miliyoni 5 ezijja okuwaliriza okuba nti miliyoni zo olaba wateekayo emmotoka ya 12 oba kaadi oba kyapa balabye nti bwebakuya miliyoni 4 ojja kulaba ngaofuba okulaba nga okolaki osasula ozizzeeyo naye bwe kigaana awo nawe bafunire ekyo olaba banka esobola otunda ekintu kyonna ku ssente zolabanga entonotono naye ngaate nga eyali nnyini kyo ekimunya ku ssente nnyingi naye nga kyekyo kireeta obuzibu nti omuntu yandibadde ayagala ogenda mu banka naye security kuba terejja kizibu nnyo wali banka ew'omuntu sente nga tolina security banka ki naye nga ziba ziriko kuba bano abantu ba corporate bafuna abakola mu corporate companies. Yeah, they can be corporate but not like listed companies. Naye nti omusaala gwo yebanga security kubanga baba bamanyi nti omusaala gwo bakamaabo omulimu gwo naawe kennyini ate tebeera nti property ne banks ezisinga tebatwala motoka especially these personal cars as security. Maybe if it's a business car like a truck, they can take that. Do you work in a bank? Hasimba wakati yenda kubuuza totubulya banka gyokolamu kubanga ebintu obimanyi nnyo ani yali afunyeko loan mu banka wakikola otya era nakwesaka ne bampola naye yali private car nenteekayo kaadi ne bampola ssente naye era omwami ono bwagambye emmotoka erina okuba value yayo ng'ate nnene nnyo okusinga ofunanga 30% value y'emmotoka yo balyoka bakuwa ssente balaba ekisinga kyosinga okuba ekyafa kati twawangayo ekyapa ky'ennyumba yaffe kati bajja ne babakubirako ekifaananyi ne manager nga waali kati ne babawa busente ate babawa butono always bagaba busente butono basinzira ku bizinesi gyogenda okukola mubanga tugeze otuna by'amasannyalaze edduuka lya miliyoni 10 tebasobola kukola miliyoni 10 bakola sente zikawansi wa miliyoni emmeka 10 kale n'omunana ekirungi tufunyo bagamba oli wa mukusanga ali bwengo leero tuyina teridde gweso oba wuwo tuli wa mukisa kubanga oba tulina mu bank experts manyi naye tujja ate tujengera ebintu ebimu waliwo abantu abamu tebeewola sente mu banka bo bagamba nja kusavinga paka era waliwo ebizimbe mu kibuga babizimbidde kumpi emyaka 3 mpola omusajja teyeewola kulooza lwaki abantu bafuna looni sebo bwe ziba zibuze olunaku lumusere bagambye okuzizaayo ne zikubula bakunoonya okulaba nti oba wabuliddewa nebakukwase bakutwale bango waliwo omuntu n'ojjamu sosiyete nezibula weba wiiki ekyo bagambye bw'omwezi ezibulamu kko naye n'okolaki okamanyemu ennaku nga 2
olunaku olwo nnyini kasabuzi bakasabira 12 wa 11 ogono kulanga batuuse abasajja babaji baba oluusi aba yeewolako nga byamutamaatama nagamba nga taddamu nagandi kanzime mpolampola bono bawula ebizibu ebiriku kamukamu nagandi wekanjire bwendi ekirala bannayuganda mulimu obutamanya bungi abantu abasinga batya banka abantu abasinga mu Uganda batya banka kubanga tebasoma bamanyi ebyo ebintu bya banka byetaagamu okugira ebiwanvu kati eyo naye ensonga etisa bagundi bannayuganda bangi okgenda mugundi mu banka atoseeko bobukwakulizo kola kino ekyo nakyo bagalayize mane ayagala muweerawo bawulidde n'abantu baani abatwalibwa ebyabwe zibitwala kati abamu batya n'olumwe process kalebera mpanvu looni okuyitamu ate ng'ewedde simanyi ofisa gundi bamuweyoka kati abana bagamba omukyalo no temutavudde ebitoimu naye nenakuwa omukomentinga soke tutunulire omwami Honorable Stephen Mukitale. He's the chairman of the Economic Committee on National Planning in the Parliament. He's going to tell us something about loan sharks, money lending, interest rates, all that stuff. Please take a look. Take note. Now, on borrowing, again we have a problem. Earlier, where people have been borrowing money and spend the money in uncalled for, marrying second wives, going into parties, changing clothes, changing cars. Now, we are lucky that now we slowly and surely, through the corporate companies, the banks had come up with a good program, more so the salary loan. What we need to understand is that the innovation in the salary loan is a collateral free, because earlier bank loans were to do with you had something to put in as a collateral, a security. Loans are cheap and available. Why are money lenders the biggest business in the country? And at times for big money. Why should somebody fail to get money from a bank at a good rate and gets over 250% per annum? 12 times more than what the bank is lending. So that means we still have some structural problems in our lending. If they can really help us and protect these small people. The problem is these small people. He has a constant salary. Now you're slapping an interest rate. Actually, you're going to make him indebted because the money he's getting from the bank is constant as a payroll. So that's where the challenge is. Njagala nkubuuze nyabo akansoke lwaki abantu abamu batya okujja mu bank zamwe. Okay, I have a feeling you're a banking officer. Fine. Yes, please. Why do people fear coming to get loans? Because banks survive on loans. Some of the banks. Yeah. Why? I think the reason they fear, first they fear maybe interest, of which they are not aware of. They need to be sensitized about that, and most of them they don't qualify. Abamu tebaqualify ngafuna loans. Tebasobola kisinziira gy'okola, gy'obeera, how old you are, your nationality, they consider some. Lwaki ebintu mubizibuwaza? In fact, ebintu tebabizibuwaza naye abantu most of the people have no financial discipline. So that's why we have to go into details, where someone, like whether he's Ugandan, where he works, how much he earns, such things. Omwami oyo agambye nti yesebo kakati ekirala oyinza okutwala omuntu agenda okusayingira bo tebaagala mupangisa babuuze yazimbawa ne bawutala okubuuza yazimbawa wawewewa naye ne bamamutwala agenda okusayingira sente ezo nomu omuntu osabe basoka bakola ki bakuwese ne bakuba wazimba ewuwa naye bagana ono yakusayingira oba akweyimirira naye abenga naye yazimba
kati bonna bono banoja ndio bakuŋŋaanye yazimba otwale sayini nge twakwa yimirire mabega bonna banonyo baleete so babiwanvu y'okufuna omwami oyo agambye nti abantu abamu tufuna sente n'ogenda n'ojjayo miliyoni 10 n'okola pate mwe lwaki mwewola sente mu nsonga ezitali mu pate n'ekwewozesa sente pate nziraba yewola sente ku muntu mukwano gwange ninga bagenda kumuwasa si agenda okuwasa kuba yali mukyala nga bulaba nagamba yinga bagenda kumuwasa afunye gayi we nga gulangane nagenda yewola nakati msatu kyagina mu kooti nabagenda just yafuna gayi nagamba bewase kwikwewola ku mukwano wa sente nakati msatu kyali mu kooti kuba yali mirwa okusasula lwaki mukwano oza lwaki abantu kubanga nze ogenda mu banka ngenda nezya miliyoni 2 oba 3 ngamanyi nti ngenda giseka mu business sigenda kugulayo emmotoka empya gyengenda okuvuga eyabuyonjo neya bulijjo abantu lwaki bakyali mu ekyo okwewola sente nyingi ng'ate tebagenda kuziteka mu business ayinza okuba ng'ofuna bulungi oba you're expecting to hit some deal so nogamba kanewoleyo zino sente njira nzikozesa so when they get their deal done they use that money to pay off the loan so it depends what someone wants to do not necessarily that someone has to borrow money for business you can borrow money if you want to buy so when I go to the bank to borrow money I don't have to tell them what I'm going to use the money for. It depends what kind of a loan you're borrowing. If you're borrowing business, you have to specify what. But if you're borrowing a personal loan, it's personal. You can do what you want as long as you're sure that you're going to pay that much. Sebo. It was, I think, due to lack of proper guidance. Yes. For me, I think going in for a loan, you should go in for it. Only and only when you must, when you feel you must. What's the reason to sing it? Kafunye loan here. Chandi le message okumuwasa. Twandikoze wedding meeting. Yes. Nesha bank akali to bring a bank. Nina abantu fenyire tuli besimu. Wanzi omuntu gwe bali njogerako yatu ono mukono gwange yamuwa indagano ye yagula wetaka. Yes sir. Sente nazitwala. Oluvanyuma ate kugamba bwe yalimirwa okusasula. Butwale mu gasasula biki ate ne yichanga kati kivula nti musawo kyali muki mu kooti nisaawe musawo gonna bakuvaayo niyinga oluvanyuma lwabanga sente azitutte ate nga netaka akyakola ki akyali yagala gyemutange giri mu kooti ninga batamu sibesi abantu abamu tebaagala kusasula sente yazikozesa nembaga yaggwa n'omwana yazaala nkuwola ntudde nkubanja nyuma tuli mu koodi esaawe mulowooza CFA abaleetera banki okubeera okwongeza interest rates ne bongera n'obukwakkulizo kubanga tetwagala kusasula sente anti abamu yeewola alowooza sente ezo ajja zifuna mu kiseera ekyo kyaba asuubidde naye atajjula abamu kale engeri gyasaasaanyamu sente emuleetera kale obutazifuna mu kiseera kyabadde asuubidde ate nga banka etaddewo ekiseera ekiri specified nti mu kiseera kino olina okuba nga omazeeyo gundi looni n'atazifunira mu kiseera kati kyekibatiisa. Yes, omuntu agambye nti buli omu mumusaavisi. What happens? Sebo, banka cheyo yakuweza sente. Nina limewozeko. Kale tutireke. Naye woba otwala looni ng'ogijja mu banka tewali nti ogenda sasula gundi ogenda sasula gundi. Even if it is a salesperson selling to you a loan, siga nti ogenda kusasula manager tusasule gundi. There are some charges kati gye bayita insurance ne arrangement fee. Arrangement fee mu kite kisemwa arrangement. Kati arrangement eringa like oba maintenance. Okay. Kati wosasula insurance obeera protecting yourself. Say I'm coming to borrow 5 million. Yeah. What how much are those fees? It depends on the bank. It can be 2%, it can be 1.5%. But it's never above 5 or anything. No, that it's varies. Never above so it varies. 2-3%. It doesn't go beyond that. Okay. Yeah. Ate your insurance severo yambago in case you die. Even if you die like in front of the bank, you've just taken the money, you'll not pay that money.
Right. Because you have insured the money. Okay. When you're dead, you don't pay. I think that's good. That's good. So maybe that's the charge they are talking about. But there are no other. So what will you say? Interest yalinye ya bank. N'abantu percentage yalinye nnyo. Usanga nzo tunyonyola ku ekyo. Mukyalo. Njagala omalize ngo lwaki interest yeyongedde ennaku. Okay, ngate mutulide byatkola bati. Kati interest ekyajongeza mu mabank, local banks. Bank of Uganda weyongeza interest. Of course, Bank of Uganda is increasing the interest because of the inflation. Right. Amafuta geyongedde, sukari yeyongedde, buli kimu kyeyongedde. So even Bank of Uganda has to increase the interest rate because it is the money, right, our currency that's being affected. Right. Ekintu kyaloni kino kiwangu kitabuse. Ndoze era tujja kuza mu bus. Nendoza wejjusa lwaki walinye bus. Kubanga abantu bonna baagala kuboza. We are going for a commercial break.